embwe bambwa ne bwogende bunaire sigala mbwa kibinnya tekyennyamiza okuvuma omuzadde kikolimo maama ye katonda w'okunsa tese simanyi bizezengere bwe byeronda nagenda otunulira omukyala gwayita omukyala yajja mu bantu okulaba nti nno oli afunye accident nga nduga yakabatuusa omusaayi gujjudde awo nga ye anoonya ssente za bba nangatto engato za bange ziriwa banange era yazaawula muzaabalala bafudde simanyi abafu ziriko omusaayi mungi temusisembereza musaayi naye abuuza ssente zabadde akola ziriwa kati oba gwe ovuddeyo novoola maama wo ffe tulina amalaalo nagwo tugawa embejja katonda ali kujaji nga nze siri katonda naye tumusabire mukama amulokole ekitasoboka ekyokubiri ebimukuba bingi abikendeeze ensi siwe eri awo ennowooza n'enkima erinamu obuzibu oyenjera n'enkima obwongo obutandise okubeera obw'enkima endowooza yeetandise okubeera kufaanana ey'enkima naye nga mu byonna nebaza Robert Kyagulanyi Ssentamu ak'ensuso eyatandika struggle eno ba structure zino okulaba nga bannayuganda bakomezebwawo credit gwenjiwa kubanga gavumenti waliwo ebintu ebigikunamya oba ebigirabisa nze ndaba nze ndi wakabi kuva mu myaka nga ndi mu myaka nga 10 naawo nga ndi wakabi nga ndi mulungi nga ndi ntalamule nga ndi sekise nga nyuma okulaba nga n'okuwoma mpoma nze ndi wakabi man ogamba luli obakati byonna nze ndi wanjawulo siri bantu ba bulijjo my brother let me tell you something mumanyira ondaba nga aba bulijjo ondaba nga aba girlfriend bo Programu ene kutuswako Siwa and Sons suppliers webikozesebwa mu kisenge ng'ofuula ekisenge kye ekyenjawulo kirabike bulungi gula amasooka amalungi bed cover duvet mosquito nets towel ne kalonda yenna agwa mu kkoero basangibwa ku Mukwana Arcade n'ennamba y'essimu weeri wansi awo Arapex Tile Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tiles z'ezinywere mu ddiiro ku lubalaza mu kisenge oba mu kinaabiro oli wa ddwaliro oli wa arcade oba ekifo kyonna kyoyagalamu obugumu obw'enjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu amwetaaze genda mu hardware ekuliraanye Sidin Tile Center ku Salama Road kosane namba z'essimu nga wooziraba wansi awo ku screen yo bakubireko tojja kwejjusa. Mariam Massa mukyala muyimbi mukyala muzadde ayambye abantu bangi alina music mulungi ate nga abuulirira subscribing ku YouTube channel ye Mariam for Children olikinge page ya Facebook ku Mariam Music. Mbabuzaako mwana bannayuganda ne mbagamba nti mbasaba twekuume ekirwadde kya Ebola waali bya serious mu Kampala mungi naye era twongera okuba omulanga abasawo Ministry ya Health musobole okuvaayo munnyonnyola abantu musomese ku bantu oku sensitizing abantu sensitization ekirala nti nno okubuulira abantu ebintu ebyangu basobola okwerinda n'okwerabirako nga balwadde kyennyamiza nnyo era kyannaku eggwanga lyaffe okubanga amazima lyadobonkana kibinnya abasawo okuva ne musaba lockdown naye nga amazima temunnaba kubuulira bantu tulina kwejjanjaba tutya Ebola akwata atya era ajja atya which is nti mwe mulina byamwe bemwagala muyiseewo mu kusaba lockdown naye Katonda nga bwali omulungi nswe tetujja kudda mu lockdown okusinzira abantu be baali buli muntu waali lockdown yamunyiga abalabaafa ba business zaabwe zagenda abatotala obulamu bwabwe bwakoma badda mu byalo n'okuba nga tebamanyi kiddako lwa lockdown n'olwekyo nsaba Katonda tusaasire era nkisubira tebadisobola kubeerawo lockdown naye kibi nnyo era kyennyamiza tufune abantu abaagala eggwanga n'abalumirira eggwanga mu ngeri emu oba endala naye nga mbagamba ekigambo kimu twekuume Ebola ye mwali Ebola mullo mwali so buli omu yeekuume waali abantu bangi boogera ebigambo bino mubibuusabuusa amaaso bo bato baayogera nga covid nga mugamba nti covid taliimu yamala twala abantu bangi ne mukkiriza so omuganda agamba nti lubaala embeera nga n'embiro kwotadde baganda baffe mwekuume okusinga era kyenasoose okuwulira okwewa agezo okweyina nnyo oli atuyanye entuyo nezigendako yenna aba Ebola abantu bangi tebaawula Ebola na kolera abamu bamanyi nti kolera yali mu kutambula yes abantu tebaawula Ebola na kolera abantu baffe bangi botasobola kunnyonnyola bigambo bino kubyawula kubanga ne covid abamu bamuyitanga kolera kolera byonajjira mu bukyafu ng'enkuba atonye nekola ki Ebola yaleetebwa abantu bano abatera okulya enkima abali emisoto bwebityo
something like that mwe basinga kutambulira n'olwekyo mbasaba tusigale twekume nga tuli balamu teri mufaako la teri kigula bulamu nza ngamba nti omusajja omukyala ataliwo mulekeemu kati waliwo ebiteesonyiika abantu abasinga tebesonyiwa bwenzi gotuyana naye omanyi gye yabadde omanyi abayina ebolo batayina abantu bangi ojja kibanyonnyola ekyo naye njagala okutegeeza muganda wange osobola okukola ebintu byonna lockdown wagiraba yakwata ebintu bingi naye loogi teyazikwata basigala bayitamu ini era ekintu ekisobola okubanga bannayuganda baba baagala okugjako eno gavumenti galawo loogi oggale n'ebbaala oba omaze okunzika gavumenti osobola essanyu lyabwe awo naye bannayuganda baagala okwegatta bannayuganda baagala omwenge era bw'oyogera ku mwenge era muzeeyi lwayogera ku mwenge obalaba nga banyiivu kwegamba amasanyu okutwaliza wamu n'ebivulu ebyo gweggala ebivulu so nze mbasaba nti tubeere beegendeeza mu ngeri emu oba endala kuba obulamu kyamuwendo obulamu kikulu ate n'abantu be bakola vali mu nsi tulina kuba balamu okay kale awo wennyini tugenda okubanga ate tusimbula tutandikire ndowooza ku nsonga nga bwe ziri tutandikire Alimpa mu ddwaliro weekend yagenze tuyitamu nga tuwulira audio ez'okkaayana maama n'omwana ebiseera ebisinga waliwo abantu besaagala kwogerako abantu abatalina makulu saagala bawa makulu waliwo ne levels zesirina kwogerako maama oyo yennyini yakeera ku makya ne bavuma kasuku mu ddwaliro nga naye aseka n'amannyo g'amatalaga ng'alaba omwana akola kirungi nga maama aseka okufa anyumirwa omwana we ng'avuma abantu okufa obufi nga maama anyumirwa teyawabula mwana nti munnange genda mpola teyamugambako nti munnange kyona kino ekiraga nti maama mu ngeri emu oba endala ye yatendeka so kibinnya tekyennyamiza okuvuma omuzadde kikolima maama ye katonda w'okunsi ate se simanyi bizezengere bwe byeronda nagenda otunuulira omukyala gwayita omukyala yajja mu bantu okulaba nti nno oli afunye accident nga nduga yakabatuusa omusaayi gujjudde awo nga ye anoonya ssente za bba nangatto engato za bange ziriwa bannange era yazaawula muze abalala bafudde simanyi abafu ziriko omusaayi mungi temusisembereza musaayi naye abuuza ssente zabadde akola ziriwa nga bye bintu ye byafokasinzeeko byayogerako simanyi akati omukyala oyo oba yoyo ndowooza ekirala nti yaleeta enjaga so nze nsuubira nti oyo omwana aseka lyaye yonna enneeyisaayo abantu abasinga bayogeranga ebintu bino nti omwana si mwangu nga bamumanyi nti bamukolera fitina naye ndowooza tunagenda wanaaviira mu ddwaliro mujja kuba mutegedde ng'asigazza omuwagizi omu n'ekitundu anti ne maama yagenze asigazza omukazi naye kennyini kitundu so tumusabire naye embwa ebambwa ne bwogenda ebunaayira esigala mbwa kati nze saagala kukyogerako saagala kukiwa budde bino ebyokkayanira ssente twali tusazeewo tubireke ekintu kyonna kasita kiyingiramu maama wo n'omuvoola ng'ensi yonna eraba n'omubbiikiriza maama tasasulwa tolina kyolisasula maama mwenna abazadde abamanyi tukuzizza abaana osula otunula nofuna akukula n'okerekereza n'omwana n'omuggyako eminyira n'olya wali ettooke gwe n'olemu okulya n'okombako owulire nga gwe naawe oyagala naye n'olimuwa anyway sijja kwogera bingi naye I think nti maama tagulwa ate tolina bbanja losobola kusasula maama n'omumalayo kati oba gwe ovuddeyo n'ovoola maama wo ffe tulina amalaalo nagwo tugawa embejja katonda ali kujaji nga nze siri katonda naye tumusabire mukama amulokole ekitasoboka ekyokubiri ebimukuba bingi abikendeeze ensi siwe eri awo ennebooza n'enkima erinamu obuzibu oyenjera n'enkima obwongo obutandise okubeera obw'enkima endowooza yeetandise okubeera nkufaanana ey'enkima tuli ku Sula Motors wetutemeratemera ensonga Sula Motors batunda emmotoka empya n'enkadde abasangibwa wano Kibuye ku Salama Road junction T-junction eva ku Kalende okukkirira ku Lwebusaabala waliwo wosanga amafuta ga Africa Oil side wabbali awo wosanga ba Sula Motors balina obukugu bamaze ebbanga ddene nga baguza Abannayuganda emmotoka saako n'okubagulako emmotoka bakola bata gwalina ettaka
ate naawe ayagala okusasulako mpola mpola basobola okubanga naye bakuguza emmotoka nobeera nga ate owona embeera y'okutambuza ebigere simanyi enkuba yazze omusana gwaka nnyo simanyanga embeera ekoze etya gwalina emmotoka enywa amafuta ndowooza naye basobola okukuwaamu etanywa amafuta ne bakuggyako ekizibu ky'emmotoka enywa amafuta sooka oyongere obawa eddoboozi lya Sula. Alright, nyongera oba gitegeeza nti Sula Motors ekigifula ey'enjawulo oba ekigikuumidde ku mulembe nti Sula Motors wano wenyini weeri tepangisaawo wano waabwe babeerawo directive, that's why batunda emmotoka nga namu batunda emmotoka nga bazekakasa kati gwatunda emmotoka Sula Motors egula emmotoka empya n'enkadde nkiddamu Sula Motors egula emmotoka empya n'enkadde oyina emmotoka gy'otunda ng'oli wakaawo yita ku 0701879187 direct Sula Motors egyegula emmotoka eyo gino nekuwere ssente waka ate gwe ayagala emmotoka era yita ku ssimu y'emu 0781879187 direct era obeera ku Sula Moto ojja ogula emmotoka yogera ne Sula osobola okukola bata osobola okujja ku kibanja mpola osobola okufuga amasula nze nfuna million 2 buli mwezi naye njagala ndetenga kakadde nfuneyo ka Spaso nfuneyo ka Lawumu nfuneyo ka Vitizi nfuneyo TX awo nvugeko njagala Land Cruiser njagala Prado njagala V8 njagala Jaguar njagala BMW njagala byonna buli motoka kikatu tulinawo emmotoka ezikola tourism tulinawo drones tulinawo emmotoka zino enteme ziringa zona double cabin super customs tulinawo obumotoka obulinga pickup Mark X Pajero short yes osobola okujja n'ogamba kanambule osobola okujja ku Sula Motors n'olambula bulambuzi after kulambula n'oyogera n'omugaga benzi nyingi nnyo benzi zo ziriwo nga 8 emwero weeri Kabundo weziri yes Nadia weziri wali omuntu nga yavuga ku motoka n'agamba emmotoka yali nnungi nnyo naye sikyagiraba jangu ku Sula Motors Samu weziri so gamba nze yanyanguya nagikwata bulungi yayita ensumbuwa jangu ku Sula Motors ekibe ku Salama Road kirira ngadda mu Jackson Yantebe Road direct Sula Motors ojja kuba olabawo bali opposite n'amafuta gabata African Oil obayita ku 0701879187 direct obeera ku Sula Motors straight. Okay, so Spice Diana ali live in concert ngenaku z'omwezi 13 January cricket over okusooka ddala ngenda kwebaza Spice Diana naye nga sinasooka kumwebaza ngenda kwebaza Robert Kyagulanyi Sentamu okuvaayo okulaba nti alumirwa bannayuganda n'okwagala bannayuganda kuba nandyebaziza abantu bangi naye lwaki nebaza Robert Kyagulanyi Sentamu maybe ne wabanga teyateekako ssente zoba yateekako bateyateekako Robert Kyagulanyi yavaayo okulumirwa abaana abali ebweru natandika njite struggle njite ntya oba structures okulaba nti bannayuganda bakomawo ewaka abaana badda nga newankubadde nti abamu tebanaba kudda era abantu bangi bakyasonda ssente nebaza ekibiina kya NUP ne ababaka ba NUP basobodde okuva ne basonda ssente omukulu Mpuga yazituteyo ne Dr. Rudaman naye nga mu byonna nebaza Robert Kyagulanyi Sentamu akensuso yatandika struggle eno ba structures no okulaba nga bannayuganda bakomezebwawo credit gwenjiwa kubanga government waliwo ebintu ebigikunamya oba ebigirabisa abaana bamaze ebbanga nga bakaaba ne twogera ebigambo bingi nnyo ne twogera buli kimu abaana ne boogera nti babajjamu ensigo abaana bangi bakola tebasasulwa kye balina kye bakolerera abaana bakola naye tebawummula tebalina buwummuliro lwa nsonga ki abaana bakola nga bawambiddwako ebintu byabwe n'obeera mu nnyumba nga passport bagikujjako olukimu bakikugjako olwa office kubanga ye ina ofuna omudiri gw'ensimbi naye twava ne twogera ebintu bino abaana bawangayidde ebbanga e Dubai nga bali ku deputation okwo nga tewali ayamba nga government namba ekimanyi nti abaana bano bawa emisolo era companies abatwala zasasula emisolo naye nga timuvaayo okuyamba nga tulina ministries ez'ebikwate biraze tulina ministries zaki tulina ministries za finance nga temufaayo okulaba nti bannayuganda mubakomyawo ewaka kyennaku kyennyamiza era Robert Kyagulanyi nkwebaza nkwa credit olw'okulaba nti oyagala bannayuganda era ofaayo okulaba ekyo kiba kiganye n'oteekawo omubiri nekisobola okukolebwa kubanga gwe watandika ekintu kino ne gavumenti yajjebazaamu akensuso naye nga bintu bitono nnyo nnyo ebibakunamya oba ebibalabisa bw'olaba omuntu ng'alina wa complaininga teekayo time kubanga gavumenti eriwo ffe tukola gavumenti who's government abantu baayo bakola gavumenti abantu abalese bakaaba abaana tebasasulwa omwana nalabako omwana namitala yakola emyaka 7 nadda wano nga talina ssente gavumenti n'osirika can you imagine saawa bokka there are many people abali mu diasporas nga balina okusomozebwa okwenjawulo there are many people nga mu kugenda atunda ekyapa atunda ennyumba atunda wasula atunda engoye era ndabyeko omuwala
nino omuwala gwe nali njagala okuyamba namala kwesi before bamuyitanga oba Nanziri naye nagenda okumuyamba nga bamutwala ng'alina n'abaana be nali njagala muwe ennyumba muwendo ka business. Waliwo omuwala omulala gwe nalabye Dubai ng'ayogera amazima. Omuwala bamuyita topist oba ani oba yakomawo ate yakomawo ngenda mugulira air ticket yakomewo kuliko erinnya njijukira topist oba Nanziri oba ani naye nga kuliko erinnya topista bambi kyabadde awo nga kikaaba. Abaana babalimba nti waliyo emirimu teri mirimu. Bafeke agents bajjeko abaana ssente, abaana bali mu bulumi, abaana bali mu pain, bamala kutunda byabwe wano okusobola okugenda ng'amanyi teri muntu agenda bweru ng'ayagala. Bagenda bakyuse ku mbeera. Baleka abaana babwe nga bafiirwa n'abaana ne batabaziikako. Baleka bannyabwe mu bulumi obw'ekitala, abalala baleka bufumba bwabwe ne babusaddaaka agenda akole. Tagenda lwakwagala era singa aba ayinawo wano ekiddako tewali nsonga lwaki abaagala, tewali muntu atayagala nsi ye. Naye ekibatwala kulaba nga bagattako ku bulamu ne bugaana mu ngeri mu oba endala. Twali tuli awo Bobi Wine ng'ali e Boston mu concert ey'akabi abantu gye bajjumbira era ne banyumirwa n'ayimba ku bantu abamukyawa abamuvaamu full figure ng'erinnya mu eriri awo akyaliwa nga miisinga bambi akumiisinga naye wamuvaamu full figure wankyawa kusasira wankyawa abantu abasinga ayinja wankyawa abantu abasinga akwogerako olw'okuba nti kati nze Kyagulanyi ne memories zange zikweramu nnyingi ezitasobola kumuva ku mind ate era kujjukirako mukyawa endowooza ye bwekugamba mu luyimba mwamuvaamu bameka bangi nnyo nnyo lwaki nze gwayogerako which is waliwo kyamisingako nga ye omuntu era misinga nawo mu misinga era nsubwa nga ye naye mu bulamu bwe tutambuliramu ate nze atali mulongo nti nazaalibwa na balongo naye ate nze si njogera naye njogera ne Baba Sti njogera ne John njogera ne Julius Sentam njogera ne Baba Nyanzi njogera ne Baba Yawe njogera ne Namuleme njogera ne Pastor kwegamba nti tulinga family ndakuba nti kati public yo tesobola kukimanya kuba mulimu abategeera n'abatategeera. Omanyi public abantu bangi abeekola ebintu mu public nadde emabega nga kituufu kyabadde ekyo naye sympathy ya public oba embeera yonna mu public eba eriwo gy'aba ayagala oyisawo b'okwolesa asobola okukola ekyo. Nze nalabako abantu bangi nga naddala bano abavuka bamansa ssente ng'amansa ssente n'atuuka ate ng'ali talina muwadde 10,000 ng'ate abalonze ng'ate public akisanyusiza ng'abalonze bamansiriza bagamba sokoti wewa amafuta tugende okitegeera. Ndabayo abantu bangi nnyo atambula n'agulya bamalaaya n'agula kyewake bwabwe ng'enjala ebaluma okitegeera public. Olowooza ekigendererwa kye kikale mu kino lwaki yabayimbyeko after some time? Yes, lwakuba nti nganza misinga amanyi lwaki amisinga amisinga energy yange amisinga attitude yange. There are many things byamisinga kuba kimanyi kyenakola ne kyetwateekawo na kikitwa brandingawo nupu ffe twagikola people power nze nagikola yenze naye ezzalawo n'okunnafuya you understand. Nze sikiririza mu muntu kunnafuya emba nina ebimu byesikiriziganya nabyo. Nze ndi muntu mukulu netegerera munange nze ndi self made by the way. Some people ze kibasumbuwa nze ndi self made ze tewali muntu yanko tewali era nze ngamba nyo buno buvubuka obutuvumu bwagala okukola amanyi bwagala bu sympathy obwo. Nze maze nerinnya emyaka 18 my brother Ngaliambuka bwambusi terigwa nga okuva nayimba lumu evergreen mu Kyakale. I don't have any song another song naye ndi wakabi ndi strong sagana dongerako because music is business. Namulaba nemmanya nti nokwato ennebya nina okugattako era siddawo nti nyimbe no way kuba ne lwatu tetutoma naba wa mutu kyabanyumira kakati gwe waddawo n'ogamba mbojja kunafuya full figure oba omuzoleye oba okola otya mbonsuule mu baibulaza nze ndi self made nze nakulira mu kibatu kya Katonda nkulidde mu kibatu kya Katonda nazaalibwa I was born ready because I'm ready ever ready. Ate munange nze ndi wakabi man nze ondaba nze ndi wakabi kuva mu myaka nga ndi myaka nga 10 naawo nga ndi wakabi nga ndi mulungi nga ndi ntalamule nga ndi sexe nga nyuma okulaba
nga n'okuwoma mpoma nze ndi wakabi man ogamba luli obakati byonna nze ndi wanjawulo siri bantu ba bulijjo my brother let me tell you something mwe mumanyira woba ondaba nga aba bulijjo ondaba nga aba girlfriend bo lwaki kamera ntojitadde mu girlfriend bo yes that's why ndi wakabi ndi wakabi nze nakula ndi wakabi nazalibwa ndi wakabi first of all nazalibwa ndi mugezi nasomera muto lwa maama wange nasomesebwa Katonda nkuide mu kibatu kya Katonda ntudde ku mukono ogwadde gwa Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu netegerera ate enfumi ntiza mu byenkola nesalirawo kuba ndi mukulu emyaka gye nina 18 nagiisa nebaza omukyala gwe bata Spice Diana the youngest baby girl sita girl owakabi 13 January segada nja kwebaza omwana oyo alina omutima ogw'enjawulo ng'ogyeko ebya byonna Spice muwala mulungi nga ye muto ne mind yenkulu abayimbi bangi be muwagidde wano abala balina zi hotels balina zi pam balina lodges balina what and what mubawagidde emyaka n'emyaka nenga tasobola kugamba nti kanveeyo nyambeko eri eggwanga kanveeyo nyambeko munansi bwati ne Spice omwana omuto kabere bivulu byabanno omulaba nti afuba nagende wa Regina amuyimbirako nagende wa Chris Evans namuyimbirako nadduka ewa utawo namuyimbirako olaba nti kaina one love so tukagaye tukazemu amaanyi nga 13 tugende tukawagire kagenda kubeerako kuliko ovo erugogo naye waliwo ekyenjawulo kigenda okubeerawo nti tulina surprise artist abanene ab'ensendala naye abo saagala bafokasinga ko njagala fokasinga ku Spice owo nga gwe era wagire Spice owo nga gwe serezeme kufuluma naye nga nkugamba nti waliwo n'ekyenjawulo ogenda kukola kyotalabangako ogenda kulaba ku stage gyoba tetulabangako mu performing yonna ogenda kukola performing gyoba tetulabangako ogenda kukolako abayimbi badancers abazinnya mu bbanga nga balinga bava mu ggulu so that's why ye star girl omanyi lwaki ku Freedom City kyali kitono kubeera yali ntandikwa era yalina ebyafaayo era mwabiraba mwagezaako biraba kati yali ntandikwa omanyi kati yakula mu generation muto naye yakula generation yagikuzizza banga wenzijukira Freedom City Spice Diana yasooka okukyusa stage n'atujja ku eri enkadde ne baleeta empya yasooka okubeera nga ajjuza ekifo nga abali munda benkana n'abali ebweru ku ssaawa 2 ezekiro so ndowooza era olaba nti emisajja Spice n'enkola ye ya manager Roger era nze nebaza manager Roger ne Mukaya events basobodde Mukaya events naye nebaza nnyo manager Roger nti bw'aba ategese afaayo nnyo okulaba nga omulabi kyamuwa ddala kimujyamu ddala waba ategeka omuyimbi kituuse kituufu level gy'aliko egenda ku stage egenda okukola concert tamala okujjamu eno concert nga bateredde EP nyimba nga ziwerako koze video nnungi kalejula kasirire jula zesini olana ekankula siri jula nekanyumira abato abakadde abatiini yakambidde bakyala yesawa mugambe nti temulire ejjula banayi kano kasuse Spice bukyanga okoloza tewakubye nnyo naye mu byonna byo bwe nkuzaako emabega Spice Diana ye muwala abadde omulaba nti ebintu bye byakola avaayo n'akwata babbi n'amwambaza ne bagenda muzita mutya photoshoot nolaba nti bambadde ebintu nga byanjawulo nga balinga abali avaayo n'akwata babi Kyagulanyi oyo n'amutta avaayo n'akwata ku baana baggeto yes n'alaba nti ono munyi wanjaga n'asobola okuddamu ate muntu nga muntu naga kati mugule piki kati mutwale muri abu tusasule nga kati azize ebintu bya Spice byalaga byeyogerera n'avaayo n'akola Spice gundi eno aina abaana balabirira bangi aina abaana balabirira Spice Foundation yes era badde omulama masomero nga aina abaana bayambako sasula school fees what and what nenga ate naye omulaba mwana muto Spice y'omu ku bawala abasooka okulaga nti osobola okuzimba ennyumba ey'akabi n'ogibeeramu ate wadde tolina musajja wadde toliiki n'ogibeeramu wadde ng'oli bebi n'ogibeeramu ne maama wo nakyo kyanspiring abantu abalala wadde amena abayimbi abaludde mu industry nga bamaanyi naye nga tebasobodde kukola bintu Spice ebyakola Spice omu yavaayo n'agamba nti nze olw'obulamu bwange Moze Radio baamukuba
lwa butaba na bodyguard kumulaba nkona ye zikantamane ba bodyguard akatono kenfunyeko na bano mbasasuleko kuba nabo bayina abantu olwagabye emirimu kati eyo foundation ebekola ki bamune bakivuma naye akiremedde anti kati ekyo kiraga ki gwe n'ono kivuma spice akozesa abantu bameka bameka bawe omanya bameka bamuli yako bameka buli bodyguard avaawo agenda nakavere wakawe omwana we nakola ki bameka bakikola ono yo olufuna sendeze wa atambula yeka ngazisa muno ngadduka ngagenda olisa avuza n'motoka atomedde nayo nalina driver avudde yako kwegamba olaba nti ebintu byako okujjukira omugenzi Moses Radio Spice Diana consecutively yagenze ng'akyala ku lunaku lw'omujju era ye tayosangako takivangako n'okuteekamu ateekamu so Spice alina ebintu bingi byazaakola nga byanjawulo era ndowooza tumwenyumirizaamu ate ekyakoze ekyamaanyi yasobola otwetera club ya Diamond Platinum anyways munansonyiwa okyogerako naye anytime bagenda kubanga bagita awo era ku bayimbi betusuubira ba surprise artist anyway ebesijja byogera kuba simogeziwa ebyango giggulawo ku ssaawa 4 eno shosi y'abakulu bokka n'abaana kuba banyumirwa Spice so mubeere eyo akana ka supergirl okastagirl January naye jangu olabe ekyenjawulo jangu olabe lwaki ye stargirl kubanga twogera byogezi naye gwe jangu olabe nti lwaki ye stargirl era weebuuze kyanjawulo kisagala bakikunyumize kuba tujjako enjanga tubikunyumiza naye jangu olabe stargirl kuba yabitadde ku sente ntono nnyo I think tuli muntu azisobole biri emeza netebo na biki so byonna atera nyongero bategeza nti tune Kenzo tumwagire festival Kenzo nga 12 November kollo tugene mu Kenzo kana kambata taina mukazi taina mama taina tata kakati daddala otwagira Kenzo ogenda kuwagirani yakafirwa fiido muganda gwada ina ku nsi yafiido mwana wa sister ene mu bintu bingi wetu bali nenga kana kambata chikukana kana njagala okugamba ekigambo kimu kana kambata akwetaaga gwe muganda we gwe brother gwe sister gwe mama gwe jaja gwe sengawe botawagira kana kambata daddala ogenda kuwagirani tugende kolo tuwagire Kenzo nga muganda waffe nga muna Uganda Kenzo festival ata ina chenja ukyagala okuteekawo kuba agenda kugaba agenda kwemployinga abantu agenda kulaba nti abavubuka tubafuna ebyokukola nno njagala okujjukira Kampala nti bwe babanga ab'embale bamuwagidde yonna gy'atambudde bamuwagidde mu bungi Cameroon nedda Kenzo lwaki avaawo n'agenda Cameroon nakuba festivals n'avaawo n'agenda Egypt nakuba festivals ne zijjula ne zibooga nga n'olulimi lwe bayimba tebalumanyi gwe munna-Uganda munne njagala okujjukiza nti Kenzo ye muyimbi akyasoose okumenya likodi ku lukalu lwa Africa ye muyimbi yasooka okweta BT award ku lukalu lwa Africa ye muyimbi ayina license gye bakolerako bagita batya emukkiriza okuperforminga mu nsi endala work permit abayimbi abate bazirina so kwegamba nti brandi ye nene brandi yatunda Uganda nga wowagira kipolitiki nowagira ani wagira Kenzo kuba awanise bendera ya Uganda ebya serious atasuda abana bangi abayise mu mikono gye nolwekyo tuwagirenga bannayuganda tuyagalenga bannayuganda twale ensi yaffe maaso kubanga tetugenda kubeera abantu bansi ndala Uganda is our country tweyagalize ate tweyagala ennyo nga ffe bannayuganda ayagala ettaka eritaliko nkayana oyagala kugula ttaka oba oyagala kutunda ttaka genda mu Bugwe eriyo estate basangibwa Zana awena jana nkumbi opposite ne club Nyondo Bugwe eriyo estate bagula ettaka eritaliko nkayana ate gwe mwambazi njagala okutegeeza muganda wange nti next Gwanju eri ku Am Shopping Mall genda ku Am Shopping Mall oba oli musubuzi oba oyagala kamukamu oba oyagala bingi ne wobeera Arua oba Gulu oba Mbale oba oli Kabale oba oli Sudan naye ng'oyagala engoye ezayingidde ez'omulembe engoye ez'omutindo genda ku Am Shopping Mall onoonye Medi Step Fashion essaawa ya leero ye muvubuka ayogerwako ku Am Shopping Mall oba mu Kampala monna atuse ekikumbe kya buliwo atuse ekikumbe kyakafulumirawo atusa omusono gw'olabye ne Beyonce oba wagulabye ne Roman Reigns mu muzannyo oba wagula ne Bianca yaba amaze okuyingizaawo nga gutuusizza Medi Step Fashion osobola okuyita ku simu 0789 588741 kubira Medi Step Fashion yakutuseko ebyambalo wonna woli akutuseko ekikumba wonna woli gwagula akamu akwaniza na watwala ebingi akwaniriza next Gwanju eri ku Am Shopping Mall era nyongera okujiga ne Joy Star Fashions omwana ayina naye banange Joy yaletse
ate ali kudde luno so gwe muganda ngo musubuzi ova Kongo ova Lilo ova Mbale ova Pakwachoba oli mu Kampala oyagala bya kwambala ebiriko oli presenter wa TV oli muyimbi oli celeb genda ku Joystar Fashions ku Am Shopping Mall akwambaze onyume onobo ina mukolo nobo ina pate osobola okunyuma ngoyise mu Am Shopping Mall gwe musubuza ajja mu Kampala totawana kutagatagala maduka na kubabaje bana kwawulira janku Am Shopping Mall next Gwanju otula wantu wamu shopping yengoyo jimale oba ogulira bana oba ogula zizo oba oli musubuzi ngotwala bingi ekyo kimale. Okay, so ye Joystar Fashion tugende wa Kayongo. Yes, Kayongo Step Fashions. Twogera kuba subuza bali kuhama bayine bya. Twogera kuba bikumba. Bonjogera Kayongo mba nyingide nanyini misono. Ejabakyala. Allahu Akbar. Kayongo yategera bakyala. Oyina girlfriend. Ogenda kukyaza oyina mbaga pato ajati. Wakwanye muwala fanata oli muwala mutototo baby ka sexe oli mwero boli muddugavu Kayongo Fashions next Gwanju wali ku Am Shopping Mall edduka lya Kayongo litunulide dala edduka lya Kayongo boli malayo boti kulika maduka majaga Kayongo Fashions ne waliwo edduka mu kubeero lennyini lyambusa abantu bweriti ngogenda okugwa wali ku Kiseka bus park awo Kayongo Step Fashions wa Musanga Kayongo owe nanyini misono designer oyo Kayongo gwe kyomugamba nti afa ku kimu nti omuntu ananyuma afa ku kimu nti omuntu anafuluma ne babuuza nti yavuddewa ddala wa Kayongo Fashions era gwe omusuubuza nakusuubuza kintu kyogenda okufunako n'olwekyo gwe genda wa Kayongo Fashions oba ogula kamukamu oba osuubula bingi genda mu Kayongo Fashions osobole okufuna obere malidadi sana onyumeko Jordan naye waali awo kyengamba kiri kimu nti ebintu ebisinga byonna genda ku Am Shopping Mall next Gwanju Jordan mwenna mumanyi nto yatuusa brand buli brand engato t-shirt jumpers jacket every nga kyamwambazi nga bwokiteeka ku mubiri omuntu agamba nti ofulumye oyina video genda kukola video genda mu Jordan awo ku Am Shopping Mall level ya kubiri era nyongera okugamba nti ne Nalongo bridals abantu bangi muno onyengo ez'abagole ez'okupangisa ez'okugula okwamberako decent okulya ng'olagala otambuleko bulungi obere ng'oggumidde ne mugendeyo mu bizimbe simanyi byani simanyi genda kwani genda ne bakulagira n'otambula Kampala namba ne bakubako ne ssente oyagala ngoye ez'abagole oyagala kulaba nti oba onojjawo engoye awantu wamu genda ku Nalongo bridals ali ku Am Shopping Mall adidde edduuka lya Arms Shop eritunda obutabo brand za Am kati gwe onotuuka ku Am Shopping Mall buli kintu kigenda kubeera maidadi sana nga tokyatambula otuula wamu no shopping ekintu oyagala ngoye ez'abamperekeze oyagala za kupangisa oba za kwegezaamu oyagala zaggula oba Am Shopping Mall kwe kuli abantu abo ab'enjawulo betubagambye gwe kyala ku kizimbe ekyo ojja kuba todda otunyumize ebintu bingi nnyo byosokubanga downtown kati nebagita uptown. Amanya gange nze Nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings era ndowooza abantu abazze batukubira bagenda olaba nga yenze yennyini bwe balaba mu video ate nze gwe balabye ku site yaabwe. Biodigester kirabise nti kati abantu batandise okukkiriza nti gwe mulembe oguliko. Kituufu kuba okusookera ddala omunnayuganda yali amanyi nti yaabo bokka abayina enzije enfunda kwa tuze twogerako nga ddala ddala ennyumba eri wano naye nga tetulina kabuyonjo we tugiteeka ku mulundi guno apartments zino zirabika nga zirina space nene nnyo naye era nabo basazeewo okukozesa nkola eno basazeewo okukozesa nkola eno lwa nsonga olw'ebirungi n'emisomo gye tuzze tukola tusomesa abantu. Tutundire ekinnya mulundi guno engeri gye mukikozeemu leero ndaba mwawudde mu bibiri saate bulijjo tubali tulaba nga ye batadde tank eno wabbali kwe muteeka amayinja. Okay, biodigester neri entono kuba kati ndaba mwasemba otulambulako nga tukola entono y'abantu 40 eno y'abantu 100 gye tuzze okukola olwaleero. So ekigikozesa nti nno oluusi twawudde lwa nsonga bantu 100 kitegeeza amazzi mangi. Oluusi kyovola abantu omuntu oli ankubira ne mugamba ogenda giteeka ku nyumba y'amaka apartments muzikiti ekereziya so oli wambuulira kikwagenda ogiteeka nsobola determininga n'engamba otuteekewo y'abantu 10 otuteekewo y'abantu 5 oba tuteekewo y'abantu 4. Soko tulambuliye ku migaso nannyini
nyumba zino gyagenda ofuna mu biodigest eno gye mumukoledde? Kakati nannyini nnyumba eno yeesiimye nnyo lwa nsonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna. Ekisooka tagenda keera lunaku agambe nti bannange septic yajjudde nti nno ajja aleeta ekimotoka ate kimuggyako ssente ng'olwedde yagizimba. So biodigester tegenda keera ku makya nti ejjudde. So nawe nkityo ogwo omugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula, so etuuka ng'esigala ekulya wadde ng'ate wagiteekamu ssente yo nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound nti nno pavers zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera paka eno. Amazzi era gagenda draininga gano ag'enkuba nga gagenda mu kaala akali ebbali awo nti nno beauty y'olujja egenda vaayo bulungi nnyo. Newe manjagala simbawo muddo kisoboka? N'oba oyagala simbawo muddo ogwo kubanga kati singa owa kamera waffe akulaga nti nno system ogira nti eri wansi fuuti 2 kweno level kwe tuyimiridde wansi fuuti nga 2. So omuddo kakube guyina emirandira gitya guba gujja mmera. Yes, bannange tetukolera bagagga bokka ate era tetusijja bayita baavu. Omuntu wa wansi omufuna mpola fenna gye tuggwa nange ndi mufuna mpola. So sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nno nkolera baneeno wabula buli omu era buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata. Kati Alihira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamoocha Prince Charles Drive plot 45. Kamoocha we wali offices zaffe. Tuyina namba z'amasimu esooka ya Airtel 07017669992 neya MTN 0789224230. Abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde nnyo mu kamera naye nga abaklanti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.